Essula ey'okusatu. Awo n'aŋŋamba nti, Omwana w'omuntu, lya ekyo ky'osanga, lya omuzingo guno, ogende ogambe ennyumba ya Isirayiri. Awo ne njasama akamwa kange n'andiisa omuzingo. N'aŋŋamba nti, Omwana w'omuntu, liisa olubuto lwo, ojjuze ebyenda by'omuzingo guno gwe nkuwa. Kale ne ngulya, ne guba mu kamwa kange ng'omubisi gw'enjuki okuwoomerera. Awo n'aŋŋamba nti, Omwana w'omuntu, genda otuuke eri ennyumba ya Isirayiri, oyogere nabo ebigambo byange. Kubanga totumiddwa eri eggwanga ery'enjogera gy'otomanyi, era ab'olulimi oluzibu, wabula eri ennyumba ya Isirayiri, si eri amawanga amangi ab'enjogera gy'otomanyi, era ab'olulimi oluzibu, b'otoyinza kutegeera bigambo byabwe. Mazima singa nkubatumidde bo, bandikuwulidde. Naye ennyumba ya Isirayiri tebalikuwulira, kubanga tebampulira nze. Kubanga ennyumba yonna eya Isirayiri bakyenyi kikalubo era ba mutima mukakanyavu. Laba, nkalubizza amaaso go awali amaaso gaabwe, n'ekyenyi kyo nkikalubizza awali ekyenyi kyabwe. Nfudde ekyenyi kyo ng'alimaasi okukaluba okusinga ejjinja ery'embaalebaale. Tobatyanga, so tokeŋŋenterwanga olw'amaaso gaabwe newaakubadde nga nnyumba njeemu. Era nate n'aŋŋamba nti, Omwana w'omuntu, ebigambo byange byonna bye ndikubuulira bikkirize mu mutima gwo, owulire n'amatu go. Era genda otuuke eri abo ab'obusibe, eri abaana ab'abantu bo, oyogere nabo babuulire nti, bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda, obanga banaawulira obanga banaalekayo. Awo omwoyo ne gunsitula, ne mpulira ennyuma wange eddoboozi ery'okuwulukuka okunene nga lyogera nti, Ekitiibwa kya Mukama kyebazibwe okuva mu kifo kye. Awo ne mpulira okuwuuma kw'ebiwaawaatiro by'ebiramu nga bikomaganako, n'okuwuuma kwa bannamuziga ku mabbali gaabyo, okuwuuma kw'okuwulukuka okunene. Awo omwoyo ne gunsitula ne guntwala, ne ŋŋenda nga ndiko obuyinike n'omwoyo gwange nga gubugumye, omukono gwa Mukama ne guba gw'amaanyi ku nze. Awo ne ndyoka njija eri ab'obusibe e Terabibu, abaabeera ku mugga Kebali, ne mu kifo mwe baabeera, ne ntuula awo mu bo nga nsamaaliridde, ne mmala ennaku 7. Awo olwatuuka ennaku 7 bwe zaayitawo, ekigambo kya Mukama ne kinjijira nga kyogera nti, Omwana w'omuntu, nkufudde omukuumi eri ennyumba ya Isirayiri. Kale wulira ekigambo eky'omu kamwa kange, obawe okulabula okuva gye ndi. Bwe ŋŋamba omubi nti tolirema kufa, naawe n'otomulabula, so toyogera okulabula omubi okuva mu kkubo ly'ebbi okuwonya obulamu bwe. Omubi oyo alifiira mu butali butuukirivu bwe, naye omusaayi gwe ndiguvunaana mu mukono gwo. Era naye bw'olabula omubi n'atakyuka okuleka obubi bwe newaakubadde okuva mu kkubo lye ebbi, alifiira mu butali butuukirivu bwe, naye ggwe ng'owonyezza emmeeme eyo. Nate omuntu omutuukirivu bw'akyuka okuleka obutuukirivu bwe, n'akola obutali butuukirivu, nange ne nteeka enkonge mu maaso ge, alifa. Kubanga tomulabudde, alifiira mu kibi kye, n'ebikolwa bye ebituukirivu bye yakola tebirijjukirwa, naye omusaayi gwe ndiguvunaana mu mukono gwo. Era naye bw'olabula omuntu omutuukirivu aleme okukola ekibi n'atakola kibi, mazima aliba mulamu kubanga alabuse, naawe ng'owonyezza emmeeme eyo. Awo omukono gwa Mukama ne guba ku nze eyo, n'aŋŋamba nti, Golokoka ofulume ogende mu lusenyi, nange ndyogerera naawe eyo. Awo ne ngolokoka ne nfuluma ne ŋŋenda mu lusenyi. Kale laba, ekitiibwa kya Mukama nga kiyimiridde eyo, ng'ekitiibwa bwe kyali kye nalaba ku lubalama lw'omugga Kebali, ne nvuunama amaaso gange. Awo omwoyo ne guyingira mu nze, ne gunnyimiriza ku bigere byange, n'ayogera nange n'aŋŋamba nti, Genda weggalire mu nnyumba yo. Naye ggwe, omwana w'omuntu, laba, balikussaako enjegere ne bazikusibisa, so tolifuluma mu bo. Era ndyegassa olulimi lwo n'ekibuno kyo, obeere kasiru era oleme okubeera gye bali anenya, kubanga nnyumba njeemu. Naye bwe njogera naawe, ndyasamya akamwa ko, naawe olibagamba nti, Bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti, Awulira awulire, n'oyo alekayo alekeyo, kubanga nnyumba njeemu.